Atema tuye omukulu Bobi Wine avuddeyo n'ayambalira jeno Yoweri Tibwabura Museveni ku nsonga z'okupininga abanupu nti abo bonna bamaliriza dda era bava dda mu struggle essaawa zino bakola mbaga. Omukulu Bobi Wine avuddeyo n'annyonnyola nga Tibwabura omukulu eyaliko pulezidenti w'eggwanga erya Tanzania bwe yamuwa omusimbi ogwa struggle ebiseera ebyo nga tannajja mu buyinza atemwa tunaye n'agutwa wala mukuwasa Janet Museveni eyo gye yazalira ate omukulu amanyiddwa nga Muhoozi era nga Bobi Wine ye yavuddeyo n'agamba nti yensobi ate gye mulaba ku mukutu ogwa Twitter sindala naye nga ku PROJOURN media agweyo najyo sinzira okubanga ku mukutu kwali tuba tuyingidde okubanga tukuwa updates zigenda maso mu ggwanga eria Uganda era nga bulijjo nagamba ekintu kimu osokanga no likinga video ate mwate no subscribinga gwe omupya ate ne tubanga tweyongerayo era ne tumira ku bantu baffe abali e Jordan abali e Qatar abali mu Oman Abu Dhabi abali wano e Dubai n'abali Saidi Zawali ate mwate mu Bahrain gamba ekintu kimu mwebale nnyo kubanga te mwekumira ku PROJOURN media okubanga update zona muzifuna bulungi nnyo. Yes, omukulu Bobi Wine yavuddeyo ate mwetunajjayo ku njala eri jeno Yoweri Tibwabura Museveni n'abasajja be abasiba bagamba nti ate abano struggle bajuza mu kola mikolo nambaga oluvanyuma lw'okubeera ku mukolo ogwa mukulu waiswa mu fumbiro omuyite deputy spokesperson wa NUPU era mu mbeera eyo Bobi Wine yakakasizza nti ensobi gye mulaba ku mukutu ogwa Twitter omwana ayogera kale bule ayogera kino na kiri tayina kyama tayina ki amala okutamiruka ate mwe tunakasukayo ebigambo byayagala nagamba eyensobi yava ku Tibwabura bamuwa omusimbi gwa struggle naddala abatanzania abanyerere ate mwe tu oyo naguzza mu kuzaala eyensobi gye mulaba ku mukutu ogwa Twitter. Omukulu Bobi Wine ebigambo bye byasasezza nnyo abantu ate ne bibeewuunyisa nnyo nga bw'okiwulira n'agamba nti kati ate bo bawoza bali baalinga mu struggle ebiseera ebyo naye ng'ate nabo basobola okuba nga bazaala ate bo bazaaliramu n'ensobi ensobi ng'ategeeza omukulu Muhoozi. PROJOURN media likinga commentinga era subscribinga.